abaddu ba Allah okwetoola ensi yonna bamalirizza okusaala yidi enkulu ey'okusaddaako ebisolo emanyiddwa ennyo nga yidi aduha. Abayisiramu mu nsi yonna bakuza olunaku lwo nga bajjukira jjajja wabakkiriza Nabbi Ibrahim, Mukama Katonda gwe yagezesa okukkiriza kwe bwe yamulagira asaddaake mutabani we Ismail, naye olw'obuwulize bwe eri Allah yakkiriza okumusaddaaka, kyokka oluvannyuma Mukama n'amujuna n'amuwaamu endiga gye yasaddaaka. Wano mu Uganda emizikiti egijjuzza abakkiriza ne gibooga nga bonna batendereza Munyazi Mungu Allah olw'ebirungi byabakoledde. Obubaka obusinze okusaasaanyizibwa wonna mu mizikiti egisinga obungi bubadde kusaba gavumenti eyambe omuntu wa bulijjo ku miwendo gy'ebintu egyekanamye ennyo. Ku muzikiti omukulu ogw'e Masaka, Abayisiramu abadde abangi ennyo sola ya Idi Adduha bagisaalidde mu luguudo waggulu w'omuzikiti omukulu nga okusala kulembeddwa mu imaamu omukulu Sheikh Abbas Nseera. Mika wa disrikadi wa Greater Masaka Sheikh Slaiti Sentonga asabye abaddu ba Allah basabire disrikadi waabwe Sheikh Swaibu Nduga ali ku kitanda mu ddwaliro e Kibuli, kyokka n'abategeeza nti agenza kuba ku matu. Sheikh Sentonga atumye omubaka wa President mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene abuuze Mukama we Prism 7 kwa ripota ya Professor Tarsis Kabwejere kutabaganya Abayisiramu gye yakwansibwa edda nga na buli kati tesibwanga mu lujjudde. Era akakiiko ka Kabwejere nikakola report President nikagimwanjulira era eri ku mmeeza ye, naye emyaka n'emyaka gyekulungudde tulindiridde ansa nga tevaayo. Kye tutamanyi President yagivaako kubanga bwe tuwulira nti gavumenti yawadde ensimbi Abasiraamu balonde fe ebyokulonda setuli mabega waabyo. Bakoze constitution, fe constitution gye tutega seemu tetuli mabega waabyo. Omuyuka wa Pooki no Mwalim Kata Abdallah Kalule yibaziza nnyo bannabuddu olw'okwaniza obulungi nnyini nsi Ssaabasajja Kabaka Jjuuzi lwe yabadde e Buddu mu kugula emipiira gy'amasaza. Obubaka bwa Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka bwawulikise bulungi ng'abayozaayoza olw'okutuuka ku nnaku luno olw'ekitiibwa, ng'abeebaza okubeera nga mukkiriza ng'obukkiriza bwe butukakatwako, ng'atwebaza n'okubeera nga tugenda kwewaayo tukole emirimu gy'obuvunaanyizibwa obwo bwatulalikibwako obw'okusala ebisolo. Njagala okumaliriza nga mbeebaza abaayaniriza Mukama waffe Ssaabasajja Kabaka bwe yali aggulawo emipiira gino egy'amasaza, ate n'okubeebaza nga munnabuddu munnammwe ku lwa ofiisi ya Mukama waffe Pooki no gwe tukola naye, okubeera nga tubeebaza okuwagira emirimu egyo gye tujja tuweerezaamu. Abayisiramu mbeebaziza nnyo meya w'ekibuga ekyo Masaka Florence Namayanja olw'amaanyi gy'atadde mu kulaakulanya ekibuga, kyokka ne bamusaba oluguudo olugenda ku ssomero ly'obusiraamu erya Namaseenene nalwo lukolebwe. Ate Supreme Card wa Greater Mukono Sheikh Abdul Nuhu Kakande yikokodde nnyo abookera embizzi mu kuziika bagambye nti batyoboola obusiraamu. Prose Nalugo ali Mukono mu Kyaggwe. Sheikh Abdul Nuhu Kakande asinzidde mu kusala Idi ku muzikiti e Kasangalabi mu kibuga Mukono, naye kokola abagufudde omuze okwokeranga embizzi mu kuziika nga tebafaayo afudde ne bw'aba musiraamu. Asabye abasiraamu okukomya okumala gazaala naye bazaala abo bokka bwe banaasobola okusinga okulowoolezanga mu kusaba obuyambi. Ono era asabye wabeewo ekikolebwa ku miwendo gy'ebintu egyeyongera okwekanama nga kati bannansi tebakyamanyi kiddako. Ku ky'okusaddaaka, Supreme Card Kakande asabye abasiraamu okusaddaaka ebyo byokka ebikkirizibwa ate ennyama bagigabe eggweewo olwo balyoke bafune empeera. Bismillahi rrahmani rrahim. Twebaza Katonda ow'ekisa ekingi atutuusiza ku lunaku lwaffe olwa Idi. Eggwanga liri mu buzibu bw'amaanyi, tusaba Mukama Katonda atuddiremu obuzibu buno tuyitemu, kubanga buli kintu kyonna tekikyasoboka, buli kintu kyonna kiri nnye. Tusaba Katonda ow'ekisa ekingi nga batuse mu lunaku luno, Mukama Katonda atukakkanyize tuddemu. Naye buli muntu azaale abaana b'asobola okulabirira, naye tuleme kunoonya buyambi buli we tuze. Obuyambi obwo bwe tunoonya bubeera nga obumusi butuufu. Ekyokubiri, abantu bano abalunda embizzi baleeta embizzi mu bantu webazyaka ng'ate Basiraamu ne baleeta omucomo. Tubasaba ku lw'obulungi bw'eggwanga lyaffe kulidde babitwalenga mu bantu batali Basiraamu, naye kuddo tuziika Musiraamu n'abeera nga baleese embizzi, ekyo kitunyiga. Kulacha basa ayo bujajja, Prosi Nalugo, Mukono Kyaggwe. Ate mu bitundu eby'Entebbe mu Busiro okusala Idi Adduha kulembeddwa mu bayimaamu mu mizikiti egy'enjawulo
ngomusanzu omukulu abadde mbaka wa district y'obusiraamu y'Entebbe ku lukiiko lw'okuntiko olutwala obusiraamu mu ggwanga olwa Uganda Muslim Supreme Council ayitibwa Haji Twaha Sonko. Haji Sonko ng'asalidde ku muzikiti ogw'ekitubulu ogukyazimbibwa akubiriza Abayisiramu bongere okukolerera awamu bakulaakulanye obusiraamu. Olunaku luno baalu tutegekera nga ffenna tulina okuba nga tufaanana alina n'atalina tosobola kwawula era buli omu ne bwoba oli obadde omumanyi tali bulungi ewuwo ogenda kusanga evumbe. So olunaku lwa muwendo nnyo gye tuli ng'abasiraamu nti ffenna ffenna teri agenda genda wa munnegamba nti atenze wange tewali nnyama ffenna tugenda gabana kyenka. Okusala kunenda kwetabiddwako ssentebe wa Division A y'Entebbe Jane Scholastic Abaguma webaka zake ya mama Ntebe era asubizza okuwagira obusiraamu mu buli kye bakola. Wabula ssente w'abasiraamu mu disitulikiti y'Entebbe Eddie Samatovu Vigo ye abadde mwennyamivu olw'obutaweza muwendo ogw'ebisolo ebyokusala ku yidi olwaleero nga nno omutawana gutadde ku mbeera y'ebyenfuna etesanyusa ensangi zino. Okusinziira ku mbeera nga bweri ekyamazima ddala ebisolo bitono okusinziira ku mbeera nga bweri wano tuyimiridde olwaleero buli idi tubadde tusalirawo ebisolo ebiri mu 10 n'okusoba naye olwaleero tuli wansi wa 10 kikyongera okulaga embeera nga bweri nti ekyamazima embeera si nnungi. Ate ku muzikiti ogwa Masjidi Lauza Matanga mu Buddu Sheikh Ahmad Ibrahim Kiyemba asabye gavumenti etunule emiendo gy'ebintu egiyinga bannayuganda ensangi zino. Sozi sechimpiru wazi ya bidina. Olvanyi maluwe kusala Idi Adhuha, wano kumasjidi Raudha, mchibuga Matanga, Mumasaka, Sheikh Ibrahim Ahmad Kiyemba, nga imamu uwa muzikiti guno, ajukiza government kumbwa jino yuri kakuta Museveni, kumwendo jebintu ejipala, okukamala, so nga ateba na Uganda, teba ina wadaka simbi ngo wavu bayonka butaba. Asabe jono weka kutaa Museveni ne government ye okutule nnyo mu miwendo gy'ebintu ejiitiddwa okwerega ekiseera kino. Ekisookera ddala asaba government yaffe nnungi President Yoweri Museveni atunule mu ggwanga ng'atunuulira abantu naddala abawansi kya abantu balimu ebika bingi naye abantu abawansi bafa tebalina nakaakulya naye ebintu biri waggulu ate tebiddirira ate n'essuubi tewali ne tusaba atunule mu nsonga eyo ne kabineeti ye ne kabineeti y'aba MPs batunule mu nsonga eyo ekintu ekyo basaasira abantu. Era Sheikh Ibrahim Ahmad Kiyemba asinzidde n'akubiriza abasiraamu okusala ebisolo oluvannyuma lw'okuleeta niya kuyidinga eno enkulu kyokka n'agamba kya mugaso nnyo okusala ekisolo ekikyo gwe wennyini. Ku lwa CBS FM Radio ey'obujjajja nze sose chimpirwazi uwane Matanga Masaka. Ata Abayisiramu emubende Basabye wakati mukuwe mulugunya kuchie ye kibokeze nnyo ne kikaze birime mu kitundu kyabwe. Sebufu bana ba kintu ya bidina Abayisiramu emubende bakozeza olunaku lwa Idi wakati mukusaba bannabo kubeera abagumiikiriza n'okugumira embeera basomooza mu kiseera kino gye bagamba nti nne bayinza obuzito. Mbira wibadde mbaka wa Sheke Umaru Baguma akulembeddemu okusala Idi ku muzikiti omukulu emubende ngono yakiikiridde disikadhi wa mubende Sheke Bashid Sensuku. Sheke Umaru Baguma ategeezezza nti mu kiseera kino balina okusoomoozebwa okw'amaanyi ennyo emubende olwaperekekya w'omusana okwokeza ebintu byonna ne bisaanawo naddala ebirimu ebaali basuubira okujja ensimbi wamu n'emmere ekintu ekiviiriddeko obwavu okubanga bweyongedde mu kitundu kino kwogatta n'emmere okubeera nga ntono. Wano w'asinzidde n'asaba abakkiriza bonna obuteeraliikirira nnyo lwa mbeera eno nti kubanga ejja kuggwawo era banyiikira okusaba omutonzi era n'abasaba bulijjo okubeera eri abawuliza eri abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo basobole okutwala eggwanga lino mu maaso. Bakadde bange mbakubiriza bannamubende okusookera ddala edda okubeera obumu n'okwegatta ate n'okubeera abagumiikiriza mu mbeera zonna. Yakwali tusadde mwidi mu mbeera ey'ennaku musana nti enkuba yatuttira ebintu byaffe omusana gwatuttira ddala ebintu naye tulina okubeera abagumiikiriza mu mbeera zonna kubanga omugumiikiriza Mukama ali wamu naye. Sebufu baana ba kintu CBS FM emubende. Okusala Idi ku Masjid Mariam mu kibuga Luka ya mu disitulikiti y'e Kalungu ensonga esinze okubakwata omugamba y'okugobwa kwa ssaabawandiisi w'obusiraamu e Kampala mukadde Sheikh Ramadan Mugalu
Nsubuga Muzafaru ya Abilina. Wano ku Masjid Mariam mu kibuga Lukaya Abaisiramu 10 bakunganide mu kibangirizi ky'omuzikiti guno nga we basalidde eswala eya Eid al-Adha nga okusala kuno kukulembeddwa mu Sheikh Abdul Salam Abbas Juko eyavudde Dubai erono mu kuyigiriza kwe esira asinze kuliteeka ku bukulu oba okusala ebisolo mu nnaku zino. Sheikh Abdul Salam Abbas Juko kyokasabye abagenda okusala ebisolo bino okutwala akadde bawa abaana baabwe ku nnyama n'agamba nti abasinga obungi bwe basala ensolo enyama yonna bajigaba ne bajeemalako olw'abaana baabwe mu makeeyo ne basigala nga bakuba emimiro. Ala abooluganda balina obusobozi mwenna buli omu agezeeko okulaba nti asala ekisolo kubanga ekisolo kino kigenda kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga kijja n'amayembe gaakyo n'omusaayi gwakyo nga genda kubeera nunuzi yeri Allah subhanahu wa ta'ala. Bwe mubanga mubisaze abasinga obungi babigaba enyama yonna ne bajigaba ne bakimalawo ewaka abaana ne basigala nga tebalina. Naye mbagamba abaana bange mubawe ennyama mu nnyama gye musaze bakute mubawe ku nnyama yammwe gye musaze abaana bange bamanye nti bataata basaze basaze ebisolo bya ekisolo ekyabadde ewaka twalidde ennyama olwo olunaku balubale olunaku bwa Idi mutwagazise kibwe lutuuka tulye ennyama. District kadhi wa Masaka ne Kalungu Sheikh Badru Wasajja Kiruta asinzidde mu kibuga kino ekyerukaya n'ategeeza Abaisiramu mu kitundu kino ng'abakulu ku kasozi Kampala mukadde bwe baalagidde ba district kadhi bonna basaasaanye amawulire mu kusaala kuno agategeeza nga ssaabawandiisi w'Obusiraamu e Kampala mukadde Sheikh Ramadhan Mugalu bwe yazziddwa ku kifo kino. Sheikh Badru Wasajja Kiruta ategeezezza nti Sheikh Mugalu yabadde tagobeddwa ku kifo kino wabula nti ono yabadde ayimiriziddwamu akaseera katali kagere nga bwe banoonyereza ku nsonga ze. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzafaru Idi Mubaraka. Ate Abaisiramu mu disitulikiti y'e Ssembabule bakubiriziddwa okwongera amaanyi mu ibaada enkulu y'okusala ebisolo n'okusaba Allah okukakkanya ekyeya ekikubye Ssembabule n'ebbeeyi y'ebintu eyekanamye nnyo. Mu kusala Idi eno okubadde ku muzikiti omupya ogw'ekizimiza Mugombola yeru ebita kuli district card wa Ssembabule Sheikh Abdul Samakula ye asabye abantu bonna naddala abakulembeze buli kibakola bakulembeze Katonda n'abajukiza nti eri essaawa ya buli omu okumbuuza bye badde akola. Okumiriza abantu bonna batyennyo Katonda buli muntu munzikiriza ye akukagatta abantu bonna abantu beekubeemu mutima batyennyo Katonda abakulembeze mu gavumenti batye Katonda bwe kyaba bakola abakulembeze mu department si zonna bamanye nti bwe kye bakola Katonda agenda kibabuzibwako. Yeno ku mukusala okwo kwetabiddwako RDC w'e Ssembabule Yahya Were ne Ose Atwala station y'ekitundu ekyo Abdul Nasser Hiduja. Ate ku masjidi enkulu erwe bitakuli Sheikh Musa Umar Kigundu owa Sharia akubiriza Abaisiramu nti nga basanyuka obutasukka nsalo za Busiramu bewala ebidongo ate n'okulya nga tebadiibuuda. Waleero singa omuntu asaliddemu ate okusala kwamu kwa nkizo nnyo okusinga okusala okw'ennaku zino endala ezigenda okuddako eza... ate hajati suya Siyati Mulumba senti bubusiramu ati haji sulayiti Mulumba senti bubusiramu Ssembabule naye asinzidde mu kusala mateti na wanjagira abantu bonna okulwanirira emirembe n'okusabira bannaabwe abalwanagana naddala mu nsi ya Ukraine ne Russia. Mu ngeri y'emu omusasi waffe Kawamasembe yasalidde Wakiso Buwanuka era alina ebisingawo. Okusala kuno kukulembeddwamu Supreme Kadhi Sheikh Kasimu Sengonzi era ategezeza Abaisiramu bonna mu disitulikiti eno nti Allah ge mazima bwe bulamu era ye buli kintu kyonna era n'asaba nti bamutye nga bwe kisoboka kyonna. Okutya Katonda kwe kubeera nti okola buli kyonna Katonda kyayagala n'oleka ekyo kyeyakuziyiza n'ekirala okwegatta nga tukuuma ebintu by'Obusiraamu so si kubitoolako butoozi kubanga buli lwonna lw'otoolako oba ogambye nti gw'oli mubbi naye bw'oyongerako obwongezi kitegeeza nti oyagala Obusiraamu bubeere nga bwegenda mu maaso n'okubeera nga bukulaakulana. Ye ssentebe wa disitulikiti eno mu Busiraamu ali Haji Kikayode asabye Abaisiramu okumanya obuvunaanyizibwa bwabwe eri buli kye bakola naddala ku mizikiti gyabwe ate ne gyonna gyonna gye basaata. Tukubiriza abaseeka baffe bonna ku kiso disitulikiti
bayimamu abakulu b'amatwali okutwala obuvunaanyizibwa okuuma ebintu by'obusiraamu okuuma ebintu byaffe ku mizikiti gye bakulembera n'abo bonna baba bataddemu obwesigi ne babawa ebintu by'obusiraamu batwale obuvunaanyizibwa babituuse ku abo be biteekwa okutuukako maliriza ebigambo byange nga njezaayiza mukama waffe Ssaabasajja Kabaka olw'okutuuka ku mazaalibwa ge ag'omwaka guno njezaayiza omulangira Alhaji Kasimu Nakibinge Kakungu w'Ekibuli awamu ne Supreme Mufti olw'okutuuka ku Idi eno okula Ssaabasajja mu Masembe wano e Bwanuka mu Kakiri. Omuyima w'ekibiina ky'abavubuka ba Buganda omulangira David Kintu Wasajja akubiriza abavubuka okubeera abavumu mu buweereza bwabwe lwaba n'atwala Obuganda ku ntikko. Omulangira abadde atongoza enkiiko z'obukulembeze abavubuka mu ssaza Ssingo kwe bakuliza olunaku lw'abavubuka mu ssaza eryo ng'omukolo guyindidde ku mbuga ya Mutebe etaano Kiganda mu luka gwa Mumyuka Lubona mu disitulikiti y'e Kassanda. Mulina okubeera ekyokulabirako mu bukozi ne mu buweereza. Tukimanyi ebizibu bingi bitendera gyonna obuvunaanyizibwa bw'omu ku bukulembeze omulungi omulabira kuvunula bizibu naye sikutotola bizibu. Tubimanyi ebizibu weebiri naye tetwandisoosowaziza bizibu. Omukolo guno gwetabiddwako ssentebe w'abavubuka mu Buganda Ssejjengo Baker yeebazizza nnyo obujjumbize n'obukozi obulagiddwa abavubuka b'Essingo era n'abeebaza olw'okuwangula ekirabo ky'amasaza mu buweereza omwaka ogwo oguwedde. N'olwekyo bassentebe ne mukwenda tubeebaza olw'enteekateeka eyo n'enteekateeka gye twalina omwaka oguwedde nga tuli ebukomero yali ennungi nnyo. Naye ng'olukiiko olukulu olutwala obukulembeze mu Buganda tuwezeza obukulembeze obulondeddwa leero era obukubye ekirayiro tubaagaliza obuweereza obulungi. Sente w'abavubuka Ssingo Ssenyonyo Ebo yeebazizza omulangira David Kintu Wasajja okukkiriza n'atongoza enkiiko z'abavubuka ng'omuyima abalaze ekyokulabirako ekirungi. Omulangira asoose kulambula abavubuka mu ggombolola ya Mutebe etaano Kiganda abaliko kye bakoze okweggya mu bwavu n'okuwa abalala emirimu nga kuno nno kubaddeko Lubega Steven omulimi w'emmwanyi ezuulira ddala yiika 15 nga ziyambye abavubuka bangi okweggya mu bwavu. Banafe, ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebale nnyo okuwuliriza.